ne petero minani ne miaka nsambu ne ya kuchalo kakuto ni mamede bijanjalo kasoli mahogo wanzio funa dagala kwa ntandi kidoku mile dagala mpezi ze miaka etano na bulwade wangu ata ningende kasala bwanke bela ibala bwanga mati wina kauka tandi kumile dagala wali msujia na kifuba msujia kukoro range bibisi vyo ngingate bimbo hako ngandua la udaile bulinaku nizibanja njaga mana kubili nga vunzila banga liawe na gendo gende kasala nga banga liwezi ngandabo msujia na nesenji ngangate bimbo hako nilanzi bwanga banta ulimuwadi sagana na kiza ukiza bwanga bata ndiko kumile dagala ntandika okumira eddagala ekinyamba mbampulira nti sirina maanyi agakola ntuula esikola olunaku ne ngufiriza kugamba bwe mba nfunye amaanyi nempera nti amaanyi mwegali agenda nkole kati sikyalina bulamu bwakukakaatika ekisinze okubuzibu okundeetera okubeera okunafuwa bulwadde bwa aniya ekyo kyono ania kati atandise okunkendeeza amaanyi okunyuma yanyuma era yasinga n'okunyuma n'akendeeza emirimu gyange era bwe mba mpulira nti nnumiziddwa omulamu lusi nafuna kubitagala ddagala naweweerako eddagala lino limira kunkya ne ndiddamu okulimira lw'eggulo.